Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni asabye abazadde n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu Masaka okukubiriza abaana baabwe okwekiririzaamu n'okumanya omuwendo gwabwe mu bulamu bw'ensi. Maama Museveni agamba nti lino ly'ekkubo lyokka erigenda okuyamba abaana okwewala okugwa mu ntata n'okendeeza omuwendo gw'abawanduka mu masomero. That lack of confidence is what makes our children get pregnant, because as soon as they find a man who can value them for some reason, maybe not even value them but want to use them, they just give themselves away. That's why we have so many teenage pregnancies in our country. It's a problem on its own. It's a major problem. Some of them are in school. They are being used by teachers. Okwogera bino abadde asinkanya abakulembeze b'ekitundu kino abakulira ebyenjigiriza ne bannaddiini mu nsinkano ebadde mu maka g'obwa pulezidenti e Masaka okukubaganya ebirowoozo ku bisoomooza abayizi n'ebirina okukolebwa okubasobozesa okusoma obulungi. Maama era agambye nti bakyalina endowooza nti okusoma kwa magezi ga mutwe ne beerabira nti enneeyisa y'omuyizi kikulu nnyo. That's even more dangerous because our children have got this head knowledge which makes them just arrogant human beings who grow up like machines. Abakulembeze okuli RCC w'ekibuga Masaka Hud Hussein, Rosemary Kansime n'abalala baloopedde Minisita Museveni okusomoozebwa okuli mu kitundu kino okw'omuwendo gw'abayizi abawanduka mu masomero n'abakozesa ebiragalalagala ogweyongedde. Some youth drop out of school to embrace gambling and other non-profitable ventures. We, however, know that with your continued advocacy for the core of youth and children of that challenging age, the circumstances shall keep changing. That as far as possible, we should regulate access to social media for students. Bw'avudde n'agenze ku ssomero lya St. Henry's College Kitovu gy'asinkanya abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo mu bitundu by'e Masaka mu kaweefube gwaliko ow'okutalaga amasomero mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'abuulira n'okulungamya abayizi okwekuumira wansi w'omulamwa ogwa My Life is My Responsibility. Ayogedde n'abayizi n'abakubiriza okwewala abasajja n'abakyala bakuliridde emyaka babasendasenda okwetaba mu bikolwa eby'omukwano. So I know that this is not just for girls. This is not about girls only. Even boys have what they call sugar mummies running after them. So if you are a young man and you see a sugar mummy running after you, just flee. Run away from that sugar mother. Fiona Nanyumo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Two student representatives